mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda Lifestyle. Amanya nzisiga wa amoreshidi. Unakuru wakuta ano. Amauli lagakede amugwenge ya Uganda sima luunji. Itakuziro umusamziremu chenda mokaga kaga muna atano mobili. Uganda fune dagale de kujanja wa pressure, sukari, ulcers, umugejo, amanya agali webiuka kwa sana mwabami. Akusaidi ili ikisengede vita ambule dara abulu unji. Achitalo nyo, chitalo dara echa Asia. Asia, inchalero, sabado kubanga avambula mbwensi. Ono baso se kumulo ongosa, obrado obade mumuruma, achiga ambigo kubantino, bubade mubuluto, atiranga, buli kuchenda. Oluvannyuma lw'okumulongoosa nga omanyi nti muntu bamulongoosa operation eyo esobola okubeera successful oba esobola okugaana. Kyovula bagamba omuntu avunaanyizibwa ku oyo omulwadde asooka asayininge nga tebannaba kubanga bamulongoosa. Obulwadde buno eno kiteeberezebwa okuba nti bubaddengawo okumala akabanga era nga bugira ne butuka najjanjabibwa mu mpola mpola. Atera na damu na aterera. Echila lanti nga omanyi nti mkazi watu yakuli leye kamocha. Abadde ngao nenga saidi leye nsimbi. Ate wali wo. Nga kasente katono. Nga mnengo omanyi nti sente zino zisobola okuwa mvu yako kubanga ery'obulwadde. Sina chiri noterera ddala noberera ddala. N'ebintu ebirimu okulongoosa n'ebirala oyinza okwesanga nga gy'oko mu kigayalira gye kikoma okubeera expensive. Kati munnange otunuulira omuzadde alina okunoonya 2,300 ez'okulya okunywa ate bw'omuyingizaamu ebintu eby'eddwaliro obanga amutumye okudukira ewalala. Naye nga kibadde kibi nnyo asi abadde ngawo ng'anyumya yasooka n'agamba ndiye yasomako ne Bobi Wine abantu ne baseka abantu balooza nti nno ali mulwali paka a principal kenyini kenyini weyavayo na agamba kituufu zinasomako ne Asia kale ndoza naye amawulire yunajigana amusanga tegajja muyisa bulungi nnyo. Omukyalo ono bagenda nga maso nokubanga bamukwata obutambi nga babuteeka ku TikTok ku Facebook ne walala naye nga talina wakifuniramu paka SB4 weyagenda maso n'okubanga akwata ku muwala ono era bwatyo yamulaga eri ensi bazira kisa bonna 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 bavaayo n'okubanga bamukwatizaako n'ava mu biri eri ebyokumuzanyiikiriza ate mattu n'ayingira a business kubanga wavidde mulambu ensi. Asia nga ye muntu ayina wabeera. Asia ye muntu ayina ka business. Arenga kasanga Asia ye muntu ayinza okubeera awo nga aba yeetaaga ekyokulya ayina abantu abasobola omuddukirira. Kale SB4 awebale nnyo webalire ddala lw'ettaffaali lye wateeka ku Asia then oluvannyuma neyegattibwako Charles. Bano no. Era babadde nga bagenda nga basogenda mu bbaala ne bagenda maaso n'okubanga bayi entertaining abantu zijjukira balikaawo ku Power King eryawo ku mnaku then abeerako naawo ku comedy store. Bantu bangi nnyo bannakatemba n'abalaba egomugendako ku comedy store wa Muhangi naye ne batafuna mukisa. Bano basobola okubanga bafuna omukisa ate mwattu ne batuukayo. Kiregeeza nti nno erinnya lye badde bafunye oba lyabadde ayina ye ng'omuntu alibadde waggulu nnyo ate era still nga alifunamu ekitonotono ekyo ekigwanidde. So bantu bangi nnyo abavaayo ne bavumirira ekikolwa ekyo ne beekyanga ne beekalakaasa. Naye n'obabuuza nti abantu bonna bonna be mulaba ku nguudo abantu bonna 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 be mulaba butabika n'ewalala lwaki mmwe abalubalumirirwa temubajjaayo haye ne bubawa ekibateekeddwa okufuna? Lwaki mutunuulira onoomu abaddengawo ng'ensi temumanyi ate mulaga nti mulumirirwa oyo omu? So baagenda maaso n'okubanga bakwongera ebigambo ne bawogera kino na kino naye omwami SB4 tebyamusuula wansi yasigala ng'agenda maaso kuba ye ensi yali eraba ekirungi kye yali akola n'ebirungi bye yali abatuusizaako.
Bino ebintu birawo wakati w'omuntu ne bazadde be. Singa abasabye bazadde be olukusa ne bagenda maaso n'okuba nga bakkiriza ne bagenda tukiinaako obuzibu. Ate nze nkirabirawo obuzibu, tekibaamu buzibu. Kitegeeza nti kiyina kye kyamwongerako, kiyina leve emu we kyamujja ne kimutwala ewalala. Naye kati bw'otunulira bambi, Asia yabadde oluusi afuna ku buyambi ate ne maama we n'asanyuka. Mbona ng'osozaala omwana ng'ategeera bulungi buli kimu n'agaya n'asoma n'adduka ne makerere n'agenda n'asoma obusawo naye n'amalirira nga ayonoonese. Naye Asia abadde omuntu abeerawo ng'amanyi nti ono ye maama wange ate era ng'amuwa ekitiibwa ng'abeera ne nnyina mu mpola mpola bw'atyo. Naye munnange ate n'amala n'afuuka ekyenjawulo mu nsi, n'afuuka ow'omugaso mu nsi. Bw'oba oyagala wakanya kye nkugamba, gusooka bwetunuulire ng'omuntu. Saawa zino tuli mu kkungubaga, Asia afudde. Gwe bw'olifa ani alikulumirirwa ennyo? Era bali baba lubatu. Naye kyengeza okulaga nti omukyala ono abadde amalako abantu bangi nnyo stress. Abadde ayigiriza abantu bangi nnyo. Okubalaga nti bw'ozaala omwana nga tatuukiridde bulungi tekitegeeza mmutulugunya, tekitegeeza mmwegobako. Ate olunaku lumu asobola okufuuka ow'enjawulo eri eggwanga. Asobola okufuuka ow'omugaso ennyo eri eggwanga. Kale bamusookeza mu kalwaliro awo, sajja we kamwokya, oluvannyuma ne bamuggyayo ne bamutwala Mulago. Okumutwala Mulago, munnange gy'abadde agenda maaso n'okuba ng'afuna obujjanjabi mpola mpola paka Katonda wasazeewo okuba nga amujjulula okuva mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Bannange tugende maaso n'okuba nga tussa ekitiibwa eri buli muntu oba bulogo oba ani abaakola ettaffaali lyatadde ku muntu omulala. Kino kituwe kyakuyiga. Asi abaddewo tagenda kudda, bw'aba agenze tagenda kudda. Naye naawe gwe muntu munnanga ali eyo, gwe weebuuze mu bantu bonna bonna ku nsi, ani era ki ky'okola ekigenda okyusa obulamu bw'abantu ku social media kuno? Oliko kuvuma, oliko kuwaayira, oliko kukola ki? So bw'obanga oliko ng'olina ky'ogattako oba ettaffaali ly'ogattako n'ogamba nti nze nakola kino ne kikyusa abantu ne nkola kino, munnange ky'okola ky'amaanyi nnyo era tojja ng'okwo. Naawe atannabakkola osobola okuvaayo n'ogamba naye kantandikire wano eno njigire ku SB4 ky'abadde ng'akola, hayi nange nnyongere ettaffaali ku bantu abo ababeera tamanyikiddwa mu nsi ng'ate beetaaga obuyambi. Kale tujja kwongera okuba updatinga ku mawulire ago naye nga gannaku. Kubanga ono abadde mwagala w'abangi, si Bungereza, si mu America, si South Africa, si Uganda, si Abu Dhabi, Dubai, Saudi, Oman, Qatar, ni Bahrain oba Jordan. Amanga gona gona gabadde bannayuganda abaliyo munnange nga bamalako stress. Naye kibi nnyo, kibi ddala. Nze sigabwa mu Rashidi.